weewaawo yeebalegese ebintu nate era atukomezaawo okubaweereza ebyensonga twatindize enegendo tuli eni wa Ssekabaka because batugamba watubeera abeera kabaka kibuga kye munda wano abeera kabaka tuli mu lubiri lwa kabaka ewamala edde wayitibwanga Wamunyenye ekyafaayo nakyo ojja kukyogerako Wamunyenye kituufu nnyo kati wano omanyi kabaka Ssuuna bwe yatuuka ku lusozi luno n'asangako amayinja agateŋŋeenye nnyo amayinja kuva nanga kwegali abamu balowooza mpulira mbu amayinja ago gakyaliyo era bwe tunaamaliriza wano tujja kugenda tugalabeko kwegali ku mutala kuno kati gamwewunyisa nnyo nga gaaka nnyo nga gaakayakana nga gaakange Munyenye n'abamu bagamba mbu Munyenye bwalingako bungi kuno naye ate amayinja ye ge gasinga okumwewuunyisa n'agamba nti omutala guno ngutumye Wamunyenye gwali Wamunyenye yasanga guli twitwa Wamunyenye olw'amayinja gali gaakanga Emunyenye naye ye n'agamba nti n'asimba effumu n'agamba nti wano wanaamala wano wamala weba naakuba ekibuga kyange wamala wano nga bono simba wano wamala sigenda kweyongerayo wano wakola ki wano wetutuuse wano wamala erinnya ne likala kati wayitibwa Wamala naye nga basooka kuyitawo Wamunyenye olw'amayinja gali goyogeddeko agaali gatanga lijje nnyo nga gateŋŋeenyange Munyenye weewaawo katukomeko ndowooza tukomeko wano bambadde ate ngenda kuyingiza nate ndaba